akusenye nso nokuti omwendo gw'abantu abagenda mbumbi munana atayagala kumanya bintu ebigenda maso ebimwetolodde obakale muyite tebinkwatako okugata kuno omuntu yatafa yokunonyeza ku bintu ebira bimugambiddwa yemu kusongola kya mawanga singo bonji kusenye nso nokuti gachali mabega anti nga gajuddemu abantu abatefira ku bintu ebigenda maso kubetolodde ekito kibere kikyamwe nnyo anti nga singo wabera wakabi akagudde abantu bano basagala kumanya bamu ku bantu abasinga okukosebwa akabi kano singa kabera kabaddewo era nga babera boolekedde obulabe bw'amaanyi anti nga ggwe obaosazeewo bakulowooleza bulowooleza engeri gyonna z'otambuzaamu obulamu bwo abazzi batugoberera mu kanyumero kaffe kana ka kino badde okimanyi navaayo ne nkutegeeza nti amawanga gano ga kirimaanyi okuli China, America, Russia ssaako n'amawanga nga Bungereza gayinza okuba nga tegakwatagana mu bintu ebimu okugeza ng'ebyokulwanyisa wabula ng'ate mu bintu eby'enjawulo okugeza ng'ebikwata ku kulimba abantu abali ku ssenya n'ensolo kwe tuli amawanga gano gavaayo ne gakkiriziganya kimu era nga bwe gutuukako ekyo tewali muntu n'omu abeera awakanya munne ng'ebintu bingi nnyo ebizibu ebitulimbibwa ku nsi kuno wabula nga tetumanyi nti ge mazima okugeza ng'ekyabantu bano okugenda ku mwezi mbonga eggwanga lya America eryasooka lyali okugenda ku mwezi mu missioni eyatumibwa Apollo 11 wabula ng'ate ekyemusa nti abasajja bwe baavaayo ne batugamba nti bwe baagenda ku mwezi okwali Neil Armstrong ssaako ne Buzz Aldrin omu ku bo yavaayo n'agamba nti buno bwali bulimbi era nga baakifeekinga nga tewali muntu n'omu yali afunye omukisa kulinnya ku mwezi sina kindi okukuuma ssenya n'ensolo kwe tuli ka bibeera ebizungirizi bino ebya kampeni ya Nagadya America Elon Musk ebya SpaceX anti ng'ensolo tewali muntu n'omu asobola kugifuluma And that's the way it happened. Choka kan kusaba ebintu byogereko olunaku olulala kubanga biwangu. Mukamu ku butundu bwaffe oba kino obadde okimanyi wetuze tukulaga. Essaawa eno weyogerera kumpi buli muntu kati okwetoolola ensi yonna. Ayogerako ebyo bisuubira okubeerawo ng'ennaku z'omwezi munana omwezi ogwa Apuli omwaka 2024 guno gwennyini. Kale oba tukiyite solar eclipse. Wabula ng'ekyalo no kisuubira okuba eky'omuntu awanne ennyo okubiza ebibeerawo. Olw'ebyo abakugu bye basuubira okubeerawo. Omuli enzikiza okwata okumala ennaku ssatu nga tezikiza. Amataba musisisako n'ebintu ebirala ebitiisa ebisuubira n'okuba nga biyinza osaanyawo obulamu bw'abantu abamu. Kyokka oba ojjukira bulungi nnyo gwa zaatugobera mu kanyumero kaffe kana ka kino obadde okimanyi. Nzizenga kugamba nti ebintu bino ebitula bakusenye n'osono okutula ebigenda okubeerawo ng'abasajja bano ebisinga obungi baabitulaga dda wabula ffe ne tuteefiirayo era ng'ebiseera ebisinga obungi biyita mu zisinema oba sinakindi ennyimba era ng'ebiseera ebisinga obungi biyita mu zisinema sinakindi ennyimba nga oba ojjukira bungi nzijjukira nti nakulagako kasinema kayitibwa The Simpsons akaabo katuuni nga kano kazakazanyuma okuviira ddala myaka egy'ekinaana era ng'ebimu ku bintu ebiza ebizannyuma mu kasinema bimaze nga ne beeyoleka ensi eno nga wayiseewo akabanga nga ne kino kyennyini ekiri mu kwogerebwako essaawa eno okwetoolola ensi yonna kyazannyumako mu sizoni ey'24 episode ey'okubiri ey'abukatuuni buno nga wano buli kimu ekiri mu kukolebwa essaawa eno okwetoolola ensi yonna kikulaga nti ebintu bino byali byategeerekekako dda wabula ng'abamu tebabimanya nga bumanya nga muno mumuli abantu okuzimba zi banka zo baziyita empukuma nga bagezako okwetegekera ekiyinza okujja embeera y'obudde okukyukira ddala ku lunaku olwo ekizikiza okusalako ensi yonna ssaako n'omuyaga omungi bino byonna nga byazannyibwako dda mu bukatuuni buno okusinziira ku banoonyereza ab'enjawulo bagamba nti okutandika n'ennaku z'omwezi nga munana omwezi ogw'okuna omwaka guno gwennyini ogwa 2024 enjuba egenda kubeera ng'ebikiddwa ayina ekintu ekitala bakukumbi asa n'ebyasa ebyakayita ekintu ekigenda okuleka ensi eno nga terina kitangala wadde n'akamu okumala ennaku ssatu ez'omuddiriŋŋanwa ekitegeeza nti omuntu agenda kuba tasobola kwawula kiro na misana ekintu ekibadde kirudde okulabibwa ko kumpi byasa na byasa era ng'oluvannyuma lw'ennaku zine ssatu ez'ekizikiza abakugu bagamba nti ensi egenda kubeera tekyali kyekimu anti ng'omuyaga gusuubirwa okubeera omugi naddala mbitundu ebiriranye gassemayanja musise okuyita amawanga ag'enjawulo okwetoola ensi yonna era nga n'ekirala ekyennyemezako okuba nti wakati nga tuyita mu nnaku zine ssatu ze batugamba tewali mayingo ga intaneti gasuubirwa okubeera nga gakozesa era nga wano abantu abakozesa emikutu mugatta abantu basuubirwa okukosebwa ennyo kubanga n'amasannyalaze genyini gasuubirwa okuba nga tegagenda kubeerako kumpi okwetoola ensi yonna wabula bino byonna bikyateeberezebwa buteeberezebwa kuba tewali n'omu amanyi kigenda kubeerawo kyokka ekimu ku kisinza okwennyamiza abantu ab'enjawulo okwetoola ensi yonna n'okwongera okukakasa nti ekintu kino kyandibeerawo y'engeri amawanga naddala g'abazungu gye gataddemu amaanyi mu kusimisa empuku ssaako n'okulabula abantu baago okwetegekera ennaku zino era nga wano n'abagagga abasinga obungi abeesobola ezaabwe zaggwadde okuzimbibwa nga mubano mulimu Mark Zuckerberg Bill Gates ssaako n'abagagga abalala wabula ng'ekyomusa ku mpuku zino tizizimbiddwa nga tewaliyo masannyalaze tewali kintu nakimu kikozesebwayo nga kikozesa intaneti ekyongera okulaga nti abantu bano balaka beetegekera kigenda kubeerawo songera n'ebinyonyi ebisinga obungi ebadde biwangaliye okumpi n'amazzi byatandise dda okugeseka kati nga biddukira abantu ku lukalu ate nga jjukira nti ebinyonyi bino ssaako n'ebisolo eby'omu nsiko ebimu bisobola bulungi nnyo okusensinga ekintu ekibira kigenda okubeerawo nga y'ensonga lwaki mataba agasinga obungi ssaako n'emiyaga egiza egikuba ensi ez'amaanyi kibeera kizibu nnyo okusanga ebinyonyi bino nga bifudde olw'ensonga nti byo ebira byamanyirako dda ku kiyinza okubeerawo ekimu ku bintu ebyongera okukakasa ekintu kino kiyinza okubeerawo z'ennyiriri ez'enjawulo ziri mu kitabo ekikuba ekya Bayibuli era nga n'abantu bano bennyini abatugamba bye basuubira okubeera mu nnaku ez'essatu ez'ekizikiza ebimu ku bye babisimbuliza mu kitabo ekikuba kino ekya Bayibuli kubanga byayogerwako omuli Revelation omuntu ogw'omunana kanyiri yake 12 ekereziyasirisa omuntu ogusooka kanyiri yake 11 wano nga wogerako ku bantu olw'okuba tetusobola kujjukira kintu kino byasemba kubeerawo tetusobola kumanya ku biki ebyo ebiyinza okubeerawo mu nnaku ezo okugattako n'ekizodasa omuntu ogw'ekkumi akanyiri ya 2:1-2 ekizikiza ekyamaanyi wekyasalako ensi ya Egypt okumala ennaku ssatu ku mulembe gwa Falaawo ng'ebintu ebisinga obungi ebyagwawo wakati mu kizikiza ekyo n'abanoonyereza ab'ennaku zino kubasinza okugamba kiso kisuubirwa okuba nga kyekigenda okubeerawo bino ebisuubira okubeerawo era byayogerako ne mwaka ogwa 1786 omukyala eyali amanyiddwa nga Anna Maria Taijo okuva mu ggwanga erya Italy ono nga yavaayo n'ategeeza nti yafunye okulabikirwa nti ng'ensi yakusalibwako ekizikiza okumala ennaku ssatu nti nga kyakubeera nakizibu okukozesa ekitangaala ekya bulijjo ekikoleddwa abantu okugattako n'ebintu ebirala bingi omuli n'okufiiramu abantu kyokka nga bino byonna bitebeerezebwa
butebelezebwa ekikulu kya kubyetegekera bireme kutukosa musajja mukulu oyogola ku TV ayitibwa Ryan Gasi yango mukulu wa Sambagere kike kya UFC ono nga ine bigambo bya buli ono awandika ku mukutu gwa X sakono kola katambi akali live ku mukutu gwa Instagram ono nga nyonyola ku biki ebigenda okubeera nga ennaku z'omwezi munana omwezi ogwokuna omwaka guno era ngaono yabuli ono ategeeza nti alina akazinga kyatwaliddwako nga kano kabirako baserebu bokka kano nga kayitibwa Bohemian Groove era nga kigambibwa nti akazinga kano kakolebwako ebintu ebikyamu bingi nnyo kyokka ngaono olwavuddeyo kazinga kano yategeezezza nga bwe yatakkiriziganyiza na bintu ebimu ebyasaliddwa abanene ku nsi kuno sakono ebyo ebisuubira okubeera wakati nga ekizikiza kino eky'ennaku esatu kigenda mu maaso ng'agamba nti ye musajja mulokola atayinza kukkiriza bintu bino kugenda mu maaso wabula nga ekyewuisa nti yasoose n'abuzibwa okumala akabanga sakono ebintu bino byabadde apositinza okusimulayo ku mukutu gwa X tusisinkane mu katundu akaddako nga twogera ku kazinga kano aka Bohemian Groove akwogerwako Ronald Kiwesigye Gange.